Abatandisi b'amasomero ag'obwannannyini mu kibiina kyabwe ekya National Private Educational Institutions Association Uganda nga bakulembeddwa ssentebe waabwe Asaadu Kirabira beemulugunyiza olw'enteekateeka ya gavumenti ey'okwagala okussaawo etteeka erikugira amasomero gano okwongeza ebisale wamu n'okuba nti be balina okusasuza abazadde tebirina kusukka 60,000, ekintu kye bagamba nti kyakuzingamya ebyenjigiriza mu ggwanga. Lwaki tetwongera ne tukwasisa obukiiko buno, school management ne board, kubanga Education Act ebuwa obuyinza mu Article 33 okucharginga n'okudetermininga ebisale amasomero ge birina okusasuza, then ebigaweereza mu ministry n'esalawo. Ekyo kye tubadde tukola, kye twaliyagadde ennyo okwongera okuteekako essira. Bawadde ensonga ez'enjawulo lwaki ebisale by'amasomero g'obwannannyini biri waggulu. Leero Uganda mugimanyi, akawunga leero okagula 500,000, enkya n'okagula 15,000. Ekiro ebijanjalo leero ogigula 3,000, enkya n'ogigula 4,500. Kakati essomero liba linayimiriza liwo litya omwana w'eggwanga ng'ebintu ebyo byonna byeyongedde ate nga tewaliwo alikwatirako? Gamba nti waliwo obukyayi okuva mu bannakigwanyizi era nti bwe banaagenda maaso n'okugiriza bakuggyawo amasomero gaabwe ag'obwannannyini, ebyenjigiriza babirekere gavumenti. Genda otunuulire emisolo gye tuwa, genda otunuulire cost of borrowing. Ffenna tukikakasa kati era tukkaanya nti amasomero g'obwannannyini entayale okuyimirizaawo ebyenjigiriza geewola. Enteekateeka eno erina engeri gyetawaanyaamu curriculum y'essomero, kuba curriculum okugituukiriza weetaaga ssente, ssente ezo ogenda kuzijjawo. Basabye gavumenti eveeyo ennyonnyole lwaki yavuddeyo n'enteekateeka eno ne basaba okusisinkana omukulembeze w'eggwanga ne minisita ow'ebyenjigiriza okubannyonnyola amazima okusinga okuwuliriza abalala. Twetaaga okwetegeera obulungi ne minisita ng'oggyeeko bano abalala ba technocrats betulaba nti kati be bali mu kuwubisa minisita ne pulezidenti, era tusaba tusinkane pulezidenti kubanga pulezidenti akola okusalawo. Abamasomero g'obwannannyini batobooledde ebizibu bye bayitamu okuddukanya amasomero gaabwe awatali buyambi bwonna okuva mu gavumenti. Tukugambye mu COVID tuyise mu kiseera ekizibu. Mu kiseera ekyo ekizibu tetulabangako gavumenti ng'evuddeyo okuwa amasomero g'obwannannyini ensimbi. Tuyise mu katyabaga k'ebyenfuna akabadde akazibu ennyo eri amasomero gaffe. Tetunnalabawo nteekateeka yonna evaayo yadde minisitule y'ebigwa tebiraze okuvaayo ejje eyambeko amasomero. Download the app on App Store or Google Play Store now. Vision Digital Experience, the future of media.